Amulunja laba BBS telefaine ya fe nkubuzako erani nkubazo kubantu wekumira kutelefaine ya fe bulunaku. Atuba wetuli okutu sako ebyensonga mu program eno zukuka nensonga. Nakuzo mwezi ziri kumi mwezi gwa kutanu omwaka nkumi biri abiri mwebiri lunaku ulwa kubiri. Ansonga nyingi zigenda maso mugwanga. Nze Morris Mchibio Mugave okubanga nzukutu sako olunaku ulwa lero. Abinji gwebio inzo kubanga olabye ate binji byotanaba kubanga olaba era binji bigenda maso wano nebwerwe gwanga kansoke mkutwale ebwero gwanga munteka teka yewazibide na mkutwala mugwanga ya Sri Lanka mugwanga ya Sri Lanka ensonga zitabuse abugenzo okucha nga abantu abekalakasi bakumye omuliro ku mayumba gaba kulembeze munono nga mulimu abakulembeze prime minister wegwanga eryo ate nonga kosa ate nomukulembeze nyini president ate era nababaka ba parliamenti entabwe eva kunteka teka ya miwendo awana Uganda tulimu kukaba olwe miwendo ejigenda maso n'okuba nti giyitiridde na ye eri emiwendo olwalinnye okuli emiwendo gyebintu okunokosa n'emiwendo egy'amafuta abantu ne bagenda maso n'okwekalakasa ng'era bekalakasa olwa famire emu jukira famire eno ekulembera abasajja bano kwe kuli prime minister Mahinda Rajapakasa ate mu ngeri yemu ne president waabwe Gotabaya era Rajapakasa katibagamba famire emu etufuga etukulembera President and Prime Minister na yate engeri gye mutuyisaamu sinnungi abantu bavudde ne bagenda ku nguudo okwekalakasa nga bavumirira abakulembeza abo kakate kyaddiridde kwe kuleeta ate bakanyama n'okuleeta abasirikale ne balumba abantu ku streets ne babakuba emigga emizibu abamu n'okubayiwa mutiya gas omuzibu abola bataddeko obukookola abasinga obungi kugezaako kulaba ntiya gas tabayingira abakulembeze mukogerako n'abantu bali mu kukudala bukudazi kakati abantu ne batabuka ne bagamba tugenda kukiriza era okukakana mikuto gwa BBC gulaze amayumba gaga kumwako omuliro nga basajja bagambye tugenda kukiriza era balumbye amayumba ago ne bagateetera omuliro okulaga nti tebagenda kusaga paka nga abakulu bano bali zainize era waliwo gafuruma nga bagamba nti Mahinda laje paka salabika ye ayinza okubanga agenda kubanga alekulira ave ku bwa prime minister oluvannyuma kuba nti abantu batabuse baganye okuzikiza kubanga wabatuse okuba nti bakumako amayumba g'abakulembeze omuliro ate nayo nsonga nkulu nnyo ekirabika nti oboolyawo kiyinza obutaba kyangu nnyo kudiriza kwekalakasa kw'abantu bano ebiseera ebisinga obungi mu mawanga agasinga obungi abantu bekalakasa olw'ebbeeyi y'ebintu bye bakozesa bulijjo ndoza wano Uganda otinamu akalembegereza nti abantu batera nnyo okuvaayo nnyo kuwekalakasa amafuta bwe gali nnyanga basirika ebbeeyi y'ebintu bya bulijjo webiri nnyanga basirika baka yani abakulembeze kubaga mabannange mutuyambe Sri Lanka baganye bagambye nti bagenda kukiriza mukulembeze akubakinako ye bwabanga ebyokozesebwa birina famire yenge eri bulungi bagambye tetugenda kukiriza mbere eyo era kwe kuvaamu amayumba ne bagatentera omuliro atite bakomye bukomi genda maso na kutentera amayumba gaba kulembeze nga wenkugambye abaka ba parliament abali mu rusolumu wabatambula awamu ne first family kanjite bwenjo bajirumbye ne bagamba tugenda kukiriza nabo amayumba gabwe ne bagatera ko muliro ate bakomyawo ne bagenda ne mu bitundu byo yizo gamanto boli yao kakati omukulembeze wafe bamuzala wanti chagwe ne bagende chagwe nayo ne batentera yo muliro awonno embera mu Sri Lanka bweto weri kinzo okuta bachangu nyo omirimo emirembo okudda wadde police evuddeyo ne kuba wadde abantu babatadde mtu baba kubetia gasi banji baba kubiye muna amasasi era n'abala banji bagenze n'ebisago mu ntakataka jola be yatia gasi na ya abantu bagambye mulimba tweta go kubandi tuddamu okuba n'embeere nungi tweta go kulaba nga ebikozesebwa ebbeeyi ekakkanako tweta go kulaba nga ate namwe abatufuga oba basubira nti mwe mujja genda maso n'okulyanga fe tukaaba mujja genda maso n'okubeera obulungi fe nga tuli mu kutawaana tetugenda kubakiza kufuna mirembe kyovola bafamire bazirumbye n'abakaba parliamenti abantu ne bookya amayumba gaabwe ekintu ekireesewo embeera obaolyawo ey'obunkenke mu bitundu ebimu mu ggwanga lino erya Sri Lanka balangirira dda state of emergency olw'ensonga nti abekakasi baganye okukakana bagamba waakiri tunamala eggwanga lyonna akazinga konna bakatabudde olw'ensonga nti
ebbeeyi y'ebintu erinnye ate ng'abakulembeze tewali n'omu avaayo na magezi. Buli mukulembeze avaayo aduula, tewali agamba nti tugenda kukakanya ku miwendo. Teri agamba nti amagezi ge tulina ge gano. Buli mukulembeze avaayo ayogera bwogezi bya kuduula kubanga bo bali bulungi, kubanga bo basobolera ddala okufuna ekyokulya ate era n'amafuta basobola kubanga bagafuna, naye ku expense ey'abantu ba bulijjo mu ggwanga erya Sri Lanka. Kati neye embeera bwetyo bweri, abasajja bano abaraja pakasa famire ate bali mu kukaaba kubanga amayumba gaabwe. Kati abantu bakoye ekyokubagambako obugambi ti bannange tubakoye, ti bannange mutuyisiza bubi, bannange mwe muli bulungi ne ku nsimbi zaffe, ensimbi z'omusoloze mwonoona, bagambe kakati tugenda kubalagako nga n'amayumba gammwe tugokya nkakasenti tuli banyiivu. Embeera bwetyo bweri mu ggwanga eryo erya Sri Lanka. Bweva mu ggwanga erya Sri Lanka ate ne tugenda mu ggwanga erya America. America yemu kugwanga oboli yao.